musimbala ino abatwala Dubai Abu Dhabi mwesiyo no bukai na mpimo mu Krista afgefude musira kakati sebo mbadde nsabo sigale mu politics bakadamu obaleke kubanga tolina na buyinza bwogerera bakadama gwo bwogamba mbwa ba Nigeria omuntu wabwe wafa bavayo ne bekalaka sasebo mwabera mu kalulu abana babantu ne bafa abana babantu ne batokomoka n'abalala bakyali mu makomera n'abazadde abamu tebamanyi baana baabwe waje bali kyogamba akalulu mwakavaamu mwakavaamu gye mulaga enkuyanja n'enkuyanja y'abantu evaayo efudde bwe mubanga mwolaba nti Museveni yababba yababba akalulu n'akabba ensi yonna n'ekimanya nti yakabba lwaki temukavaamu ne mulumirirwa ku bannayuganda abafa ne mugamba nti akaluka tukavemu tutuule kati gwojja wasolite egamba omwana ali mu nsi y'omuwala bwe yagenda okunoonya ekikumi mbutogenda kubanga abalala bafa bwe kyogamba abafiira mu kalulu bafa ne mukavaamu sigala mu politics please sigala mu politics bakadama baleke oba bafa abalala ne bajja buli muntu alina omukisa gwe abamu tumazeeyo emyaka tetufanga gye tuli tulibalamu katonda bye yategeka nti bajja kufiira ku kyeyo bajja kufa biyategeka nti bajja kukola baveeyo nga balamu era bajja kukola nga baveeyo nga balamu oba okitegeera mukwano gwe bwogamba mbu mwekalakasembu simanya abalala besiba obukaya bagenda kyokka ng'ate balaba abantu bafiirayo mmwe abagenda mu kalulu buli kanaku enkuyanja n'enkuyanja y'abantu nefa nga temukavangamu nga temukavangamu buli gye mulaga ne bababba abantu ne bagamba neemulekeraawo ogenda mu kalulu omusajja akalulu mukamuziririre situlu kyekimwe na musigala kyemukola kati naawe oveeyo tuwabule ffe bakadama ng'otuwabula ngaali ero jawa nasori tetuogerako banange temutu tama temusuka temusuka temuina temuina na mchemutu kata kati ate mwabali mu byobufuzi temuina na chemutu gamba temulina musigaleri mu bufuzi bwa mwe mujejembere yo mwogerere mu bufuzi bwa mwe neye byabakadama mu bireke mu byeso niwe mu biveko wo tusabo tutegeza no tutegeza nti abanigeria singa be mtu wabo yafude bandi bade bavayo bonane bekalakasa mwe baba bakalunga temwavayo kwekalakasa bwe baba bakalulu waliyo kintu waliwo gye bazzeemu okulonda akalulu gye mutabadde gye mutagenze kwesimbawo gye mutabadde genda kuwagira tewaliyo bantu bafa tewaliyo bantu bafa bannage temututama temusukka temusukka yes abaana bafa bafa naye n'abaliyo abalamu abakoze ne bamalako kontakiti zaabwe gye bali abakomyewo Uganda nga obulungi bwe balimu n'okubeerako famous babugyemu bwakadama nabo gye bali kati temusukka temututama mwabali mu byobufuzi musigale mu byobufuzi temujjana okutujejembera nga mujjana mwe tutegeerera bogas musimbala ino abatwala Dubai Abu Dhabi mwesiyo n'obukaayi na mpimo mu Krista afgefudde musira kakati sebo mbadde nsabo sigale mu politics bakadamu obaleke kubanga tolina na buyinza bwogerera bakadama gwe bwogamba mbu aba Nigeria omuntu wabwe wafa bavaayo ne bekalakasa sebo mwabera mu kalulu abaana b'abantu ne bafa abaana b'abantu ne batokomoka n'abalala bakyali mu makomera n'abazadde abamu tebamanyi baana baabwe waje bali kyogamba akalulu mwakavaamu mwakavaamu gye mulaga enkuyanja n'enkuyanja y'abantu evaayo efudde bwe mubanga mwolaba nti Museveni yababba yababba akalulu n'akabba ensi yonna n'ekimanya nti yakabba lwaki temukavaamu ne mulumirirwa ku bannayuganda abafa ne mugamba nti akaluka tukavemu tutuule kati gwojja wasolite egamba omwana ali mu nsi y'omuwala bwe yagenda okunoonya ekikumi mbutogenda kubanga abalala bafa bwe kyogamba abafiira mu kalulu bafa ne mukavaamu sigala mu politics please sigala mu politics bakadama baleke oba bafa abalala ne bajja buli muntu alina omukisa gwe abamu tumazeeyo emyaka tetufanga gye tuli tulibalamu katonda bye yategeka nti bajja kufiira ku kyeyo bajja kufa biyategeka nti bajja kukola baveeyo nga balamu era bajja kukola nga baveeyo nga balamu oba okitegeera mukwano gwe bwogamba mbu mwekalakasembu simanya abalala besiba obukaya bagenda kyokka ng'ate balaba abantu bafiirayo mmwe abagenda mu kalulu buli kanaku enkuyanja n'enkuyanja y'abantu nefa nga temukavangamu nga temukavangamu buli gye mulaga ne bababba abantu ne bagamba neemulekeraawo ogenda mu kalulu omusajja akalulu mukamuziririre situlu kyekimwe na musigala kyemukola kati naawe oveeyo tuwabule ffe bakadama ng'otuwabula ngaali ero jawa nasori tetuogerako banange temutu tama temusukka temusukka temuina na mchemutu kata kati ate mwabali mu byobufuzi temuina na chemutu gamba temulina musigaleri mu bufuzi bwa mwe mujejembere yo mwogerere mu bufuzi bwa mwe neye byabakadama mu bireke mu byeso niwe mu biveko wo tusabo tutegeza no tutegeza nti aba Nigeria singa be mtu wabwe yafude bandi bade bavayo bonane bekalakasa mwe baba bakalunga temwavayo kwekalakasa bwe baba bakalulu waliyo kintu waliwo gye bazzeemu okulonda akalulu gye mutabadde gye mutagenze kwesimbawo gye mutabadde genda kuwagira tewaliyo bantu bafa tewaliyo bantu bafa
Panaka temututama temusuka. Temusuka, yes, abana bafa. Bafa, na yena abali abalamu abakoze ne bamalako kontraktiza abo je. Je bali. Abakomye wa Uganda ngo obulungi bwe bali muno okubera ko famous babuje mu bwakadama nabo je bali. Kati temusuka temututama. Mwabali mu byobufuzi musigale mu byobufuzi temujano kutuje jemera nga mujana mwe tutegerera. Bogus.